أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمرون يقول في سورة فاطر، الله سبحانه وتعالى آية يا twakoma ku 3:3 olwaleero nga tugenda kutandika aya eya 3:4 naye okujjukanya kwakafu akatono ku aya eya 3:2 ogiraba nga Allah agambye nti nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atwamisaako ekitabo kyaffe ekya Qur'ani nga ge mazima, so nga ate kikakasa nti waliwo ebitabo ebyakikulembera Allah nga yabisse eri abaddu be bisobole okubagiramu ebyokuyiga Allah byayagala babeere nga babissa mu nkola. Twagamba nti summa awrasna alkitaba alladhina wasafaina min ibadina. Oluvannyuma lwa byonna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga amaze okuvaawo mu baddu baffe twalondamu abo be twasikiza ekitabo ekyo nga baalika bisatu. faminhum zalimun linafsihi, mwalimu gurupu eyeryazaamaanya. waminhum muqtasidun, mwalimu abewali amazambi amanene naye nga farada baziteeka mu nkola naye nga mu sunna si banyiikivu. waminhum sabiqun bilkhairat biidhnillah, mulimu Allah be yawa ne babeera nga bakola farada ne zisunna nga buli awali akalungi beeyunirawo. dhalika huwa alfadlu alkabir. Allah n'agamba ekyo nno kyengera kinene. bwe mujjukira mu suratu lwaqi'a, Allah egurupu ezo esatu yazoogerako n'agamba atya, wa kuntum azwajan thalatha, abantu mugenda kubaamu abasiraamu tayipu 3. fa ashabu lyamin ma ashabu lyamin, abo beba muqtasidun. ba ashabu lyamin mu aya eno beba muqtasidun, bakola farada naye nga mu sunna bagayaavu. n'agamba wa ashabu shimal ma ashabu shimal, abo faminhum zalimun linafsihi, abayibeera ku mukono ogwakabi ogwa kkono, abo be beeryazaamaanya. suratul waqi'a n'abalombojja ebigenda okubagwako. ba muqtasidun, Allah n'agamba ebigenda okubagwako bakola zifarada naye nga mu sunna banafu. era n'agamba thullatun min al awwalin wa thullatun min al akhirin, gurupu egenda kuba nnene mu baatusooka okubaawo era gurupu nnene mu balisembayo. naye n'agamba nti ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، mulimu basabiquna السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين، ekibinja kiriba kinene mu baakulembera naye wa qalilun min al-akhirin, bagenda kubeera batono nnyo ku balisembayo abafaayo nnyo ku sunna okuziteeka mu nkola nga zifarada, baligenda kuba batono ku akhir zaman. ekyo kiri self evident, kyewako kyokka obujulizi. olwaliro abantu sola bazisaaliza farada, sunna ne zibakaluubirira, obulaadi ne bubakaluubirira, azkaari ne zibakaluubirira. qalilun min al akhirin, naye zifarada bazikora. bimteeg ashabu shimal wa ashabu lyamin wa sabiquna asabiqun. mu aya n'agambye atya abasikira ekitabo faminhum zalimun linafsihi biba ashabu shimal muqtasidun waminhum muqtasidun, awe bagenda okubeera ashabu lyamin wasabiquna asabiqun, wanagambye nti waminhum sabiqun bilkhairati biidhnillah. emiteeko giri esatu egiri mu surati lwaqi'a gyagaziya nnyo buli mutemwa
n'engeri gye kugenda okugabana empeera. So nga wano in brief yabiisiza mu bufunze nti mugenda kubeeramu mu basikira ekitabo kyaffe abantu babika bisatu nga bw'obiwulidde. Kaakati tugende ekyo tusobodde okukolako ng'omurajaa revision mu byayisa. Allah agambye ba ashaabil yamin tubalabye ne sabiquuna sabiquun ulaika almuqarrabuun fi jannati naim. Wano agambye balibeera batya nti bagenda kuyingira jannatu adinin, ejjana ez'ebyengero eby'olubeerera. Yadkhuluunaha, ze bajja okuyingira. Yuhallawna fiiha min asawira, banaanikwe ebikomo ebyebbeeyi min dhahabin, ebyakolebwa muki mu zaabu muyite gold, wa lu'lu'an, n'ekyobugagga ekiyitibwa luulu. Wa libaasuhum, naye ng'engoye zaabwe ate fiiha mujjana hariirun za sirik, mpeweevu nnyo. Twakiraba nti engoye za liiri ne zaabu ku basajja ku duniya kiri haramu okuzambala, tugenda kubisanga ku akhira, okujjako abakyala, amma abasajja nedda. Allah agambye nti abantu bwe balimala okuyingira ejjana bagenda kwebaza batya? Tuyanziza nnyo ssebo, nnyo balya ddala tusasula obulungi? Nedda. Ekigambo ekyebaza mu busiraamu tugamba buti waqaalu alhamdulillah, bagenda kwebaza bagambe nti Allah yeebazibwe era atenderezebwe. Allazi oyo azhaba anna alhazana, atusiimuddeko ennaku yonna, tetulabanga naku kiyitibwa nnaku yadde ennyiike. Tumwebaza Allah atugjeeko buli kika kya nnyiike. Twali ku nsi nga tuli n'ennaku, bannaffe beeyagala, nga ffe tulabanga abali ku kibonerezo tuli mu kkomera, ate ne tufuna okweraliikirira nti tetumanyi oba ku kiyama tuliyitawo. Kati ennaku eyo yaliwo olubereberye nga tuli ku nsi, n'ennaku eyaliwo obweraliikirivu bwe twali tulina nga tumaze okuva mu bulamu bw'ensi. Tumwebaza Allah atugjeeko ebyo byonna. Inna rabbana, mazima omulezi waffe, la ghafurun, musonyiyi, atusonyihe busonyiyi. Twakola naye emirimu gye twakola mu butuufu gibadde tegyemalirira, tegyetengerera kutuyingiza jjana. Naye yeebazibwe Allah atwerabizza buli kika kya nnaku, n'atunaazaako obweraliikirivu bwe twalinanga tuli ku nsi, bwe twalinanga tweraliikirira nti tuliyita ku kibalo, byonna atwambuludde obweraliikirivu n'ennyiike. Ate mu butuufu Allah waffe ghafurun, musonyiyi nnyo. Bye twamusobya byonna aweeye buweeyi. Ate bye twakola nga tuli serious, bye twakola nga tetuli serious, byonna bikubisizzaamu n'asiima. Shakurun, mu butuufu yeebaza nnyo. Bye twakola nga tuzanya yeebazizza, bye twakola nga tuli serious byonna yeebazizza. Mwebala okukola n'ekigambo kye twayogera subhanallah nga tulinga abasaaga, walhamdulillah nga tulinga abasaaga, shakuru tusanze yatwebaza. Allah yeebaza nnyo. Kati kyoba toyagala gayalirira. Nabi sallama yagamba nti omuntu ayinza okwogera ekigambo nga takitaddeeko birowoozo, naye ng'ewa Allah kinene kizito kikama kiyitirivu. Allah n'amusitula nakyamadaala g'abadde tasuubira. Ne opposite is true, nti omuntu ayinza okwogera ekigambo min sakhtillah nga kimu kubinyiiza Allah, la yulqi laha baalan, naye nga takitaddeeko birowoozo. Fatahwi biha fi jahannam, nakka nakyo mu jahannama, nga tamanyi tikinyiiziza Allah. Mulimu bye twogera nga tusaaga nebyomusanyusa n'atulinnyisa amadaala, mulimu bye twogera nga tusaaga n'anyiiga nebituzikiriza. Allah oyo yeebazibwe atugjeeko buli kika kya nnaku. Ate Allah waffe tumukakasizza asiima nnyo, so nga ate musonyiyi nnyo. Alladhi ahallana, oyo Allah subhanahu wa ta'ala
atutuuzizza daara almuqaama mu mayumba ag'okubeeramu olubeerera. halla kitegeeza almahalle. almahalle kyekifo, kifo. ahallana, allah atuwadde ebifo n'atusenza ne tusenga daara almuqaama, awali ennyumba ey'okubeeramu olubeerera. titugenda kuvaawo, atuwadde ebyapa, land titles ezitali za liizi, nti oba ogenda kubeerawo emyaka 9 nga liizi z'oku nsi. Maryland forever and ever, perpetual, emirembe na nnaku, mirere na mirere, teri kuvaamu. buli gwe basalidde poloti ye mirembe na nnaku. min fadlihi, ekyo kisaaki. okutuwa wano poloti zino ez'omujjana ez'ebyapa eby'olubeerera kivudde ku kisa kyayina ekinene. la yamassuna, tetugenda kukwatibwako fiiha, nga tuli mu jjanaaza ffeezo, nasabun, kutawaana. okutawaana twakoma ku nsi eri teri kutawaana. olwo aya endala n'agamba nti lakad lakina min safarina hatha nasaba. safari yaffe ne baddemu okutawaana kunene. yali Musa naani ne Fataahu, omuvubuka gwe yali atambula naye. aya endala n'agambye wujuhun yawmaidhin khashi'a. waliwo agamba ati aya wujuhun yawmaidhin aya negamba amilatun nasiba. byakola ne bitawaana ne bikoowa bukooyi. tuli ku kigambo nasaba. la yamassuna fiha nasabun, tetugenda kufuna kutawaana mu jjana ng'ensi bwe tutawankanya netuwuuba netuzza eno netuzza eri tusobole okufuna obulamu obulungi. nedda. wala yamassuna fiha lughub, tetugenda kukwatibwa mu jjana bukoowu. teri kukoowa, teri kutawaana, teri kabasana, teri kuzuŋŋana. ebintu by'omu jjana salaaman salaam, mirembe. tewali kigenda kukukooya, teri kigenda kubeera nga kikutawankanya. tutegeese bulungi bannange? abo be bakkiriza. walladhina kafaru, naye sayidi eriko abatakkiriza, lahum naaru jahannama, bo bagenda kukola ki? Fetwagambye abakkiriza baatuwadde ebyapa ne batutuuza awali amayumba ag'okubeeramu olubeerera, nga kisa kya Allah kyekisinziddeko ebyo. abatakkiriza abaanyiza Allah agambye walladhina kafaru, abaali ku nsi nga beeyisanga bwe baagala, amateeka gaffe nga bagasudde enkoto, nga bayisaawo endowooza zaabwe n'okwagala kw'emitima gyabwe. lahum naaru jahannama, abo tugenda kubasenza mu poloti eziri eyo mu muliro jahannama. naye eky'omukisa omubi, la yuqda alayhim, abantu abo tewagenda kulamulibwa kubo, fayamuutu, nti babeere nga bafa, si baakufiiramu. bajja kubeeramu nga bw'agamba mu aya endala, la yamuutu fiiha wala yahya. ali mu muliro tagenda kuba nti mufu, ate tagenda kuba nti mulamu, ali mu bulamu obweyagazi. la yuqda alayhim fayamuutu. omuntu yali egombye nti singa nfudde nessiraba bino, era bagamba mu aya endala, liyakudu alayna ya maliku. maliku yakuuma omuliro, khazinu nnaari, ye chairman. bagenda kulaajana nga basaba maliku tutuukire eri katondawo. liyakudu alayna rabbuka, katonda waatulamule, oba tufa tuffe naye kiri bubi. Allah agambye nti la yuqda alayhim fayamuutu, teri kulamula kubo nti kufwa, bafe, bawone obuki, obulumi. wala yukhaffafu anhum,
ate kubo tewagenda kukendezebwa takhfif kitegeeza okukola ki amma man khaffa kuwewuka tebagenda kukendezebwa ku bibonerezo babawewulireko nedda wabula buli ssaawa bagenda bagamba fadhuuku adhaaba alhariq mukombe ku kibonerezo ekyokya mukiwulire edda twalinga tusoma enagisi mwalimu mughallada ne mukhaffafa empewufu tebagenda kubawewulira ku kibonerezo kyoba wakiyingidde nga kirina diguri 10 kati bakuseeko mu 3 nedda ate teri kulamula nti baffe bawona obulumi wadde okukendeeza ku kibonerezo min adhabiha ku bibonerezo ebyomuliro jahannama teri kukendeeza aye teri kufiirayo saba allah tutaase jahannama ya jamaa wallahi teri amusobola ate allah munyiivu abalingira ejjana bagenda mumukakasaako ekisa alina ekisa ate yeebaza ate asonyiwa naye abalingira omuliro anyiise n'agamba nti teri kufa nti tugenda kulamula nti baffe no ate teri kukendeeza min adhabiha ku bibonerezo byayo tekisoboka ekibonerezo kya jahannama kigenda kubeera nga kikutuukako buli lunaku mirembe na mirembe nga bwe bakiraali kukutuukako sikendeeza ate tisikufa kadhalika bwe gityo najizi kulla kafuur bwe tugenda okusasula buli yenna yeeyisanga ku nsi kuno nga mutakkiriza kiwagi alkafir ne kafuur byanjawulo ne kuffar kafuur kitegeeza ni mu bukafiiri yasukkawo yalikoze ki kafiri ye mukafiri wa bulijjo 5 ku 10 6 7 kafuur 95 98 99 obukafiri bwasukka yoyo musajja abbi boda ate n'aleka nga amusse n'atuuka wali n'agaana oba tuddeyo tumwongere ayinza okuba ntegedde nga tafudde bulungi n'akomawo n'akubbira ddala mu kawompo oyo si wanjawuloko noono yakubbyeko obubbi boda n'aleka nga akusibye emiguwa ku kkubo era banno bagamba babadde n'ekisa tebalina kyebakozeeko kiba gitutte naye bali se bansibidde wano mulito weiti y'ebintu ebyo tobiwulira digurizi si zanjawulo zanjawulo ono kafir naye ate oli kafuru ono bagamba nti gundi ali kafuru naye abazungu bagamba nti oyo mu luzungu ali fluent nti kafuru aba ayise we yandikola allah agamba bwe balibeera mu muliro baligenda kukola ki wahum abantu abo yastarikhuuna fiiha saraha kitegeeza okukola ki okuleekaana nga bw'okuba enduulu nga bw'olaajana nga bw'okuba ebiwoobe la tad'u lyawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira nga bagamba nti waleero tojja kukuba kiwoobe kimu weekubira ebiwoobe byoyagala olwaleero bw'okuba ayi maama jo n'okyusa jajja koja kuba ebiwoobe dizayini zoyagala kyeri kyogenda kutaasa yastarikhuuna istaraha mu lwarabu swadi mu maaso gaayo bwe wajjayo ta fe olwarabu tugamba ennyukuta eyo teyali ta origino ya ta yali ta yasta naye abarabu bakalubira okuva nnyo ku muswadi ne badda mu ta kibamenya nnyo kyagana edda swa ebeere ki eweriraana ta efuuka ta ilmu sarf yastarikhu yafta'ilu muwazni mizanu sarf eba yafta'ilu naye ebyo erimu yewala nnyo njibasonyera wahum yastarikhuuna fiiha bagenda kuba muli nga bakuba ebiki wali owoobyeko yaye maama wad'u thuburan kathira kola dizayini z'ebiwoobe ne bwe zinaaba nnyingi
no problem tojja kaaba kimu ojja kaaba ebiwero naye kulooza n'abachina bakaaba maama abachina ani yali atuuseeko echina ku ewaabwe bakola batyo mwe tulina ebintu mu butonde bye tufaanaganamu ng'okuseka okukaaba okunyiiga ebyo byaffe bya butonde tubifaanaganamu tebiriiko ggwanga omwana ne bamuzaala nga bebi ne bakaabira mu kisinge kizibu okwawula nti oyo akaabye muddugavu oyo ate oyo muwarabu ne bwe baseka nga gwe toliyo naye bawulira bali mu kisinge tubifaanaganamu ebiwoobe by'abachina biga bitya ani alumanyi ye bano ab'engulu ewaffe abasudaani kaakati buli omukaaba ebiwoobe by'oyagala naye tebigenda kufuuka nsonga gano bamalayika gani mu butuufu omusajja mumukendeerezeeko okusinziira ku nkuba gyakubamu ebiwoobe yanjawulo nedda ebiwoobe bagenda kubikuba nga bwe baleekaana kubamu akafaananyi jahannama ejjudde era baligibuuza ojjudde egambye nti wali ennyongeza abantu nga bali mu jahannama nga mungi amaloboozi ge bakuba gogasika gaba gafaanana ng'abayiwa ku mmotoka y'akatale oba abantu abagenda kapiira nga baleekaana buli omu tawulira na ddoboozi lyaki otuuka ng'oleekaanira bwerere kubanga nebyoleekaana teryakola ki kiryabiwulira nga ye bwensirika nga oluyogano lususi ono mufalansa ono muchina ono mumerika buli omu aleekaana buleekaani tewali awulira bya munne baggaddewo Allah agamba nti bagenda kulaajana nga bwe bakaaba bwe baleekaana Allah agamba nga bagamba rabbana katonda waffe akhrijna tukole ki tujje mu muliro guno basaba automatically naawe okiraba bulabi ayi Allah omuliro okusinziira gwe gututuusizza tukusaba tufulumye mulagawa na'malu salihan naffe tuddeyo tukole ku birungi obusobozi tubulina si bya kusala busaazi kusiiba byebisonyiyisizza bali wallahi naffe tubisobola tujjeeyo mu muliro guno wallahi tukukakasa olabe kyetugenda okukukolera na'malu salihan tukukolera emirimu emirungi ghayra alladhi kunna na'malu egitali giri gye twali tukola egyakunyiiza abapoliisi muganda waffe uli wayi salaamu aleikum omusibe nga mumaze omumukwata mumutaddeko obunnyogoga asse kitaawe ng'omwana yaputa juzi taata we omuse nze musse taata abadde atuloga n'otuloga teyeeteeka wano emikono gyo tugende naye bwe mutukanaka naye abapoliisi ti wallahi mbakakasi sigenda kuddayo wallahi billahi tallah sigenda kuddayo mumuzikyeku sigenda kudduka mbagayi sigenda kuddayo kutta muntu mumuleke mujja kuwuya bwe ndiba nzizeeyo omuntu kasitaba amala omukwata ekyo automatically byakolaki naye Allah okumanya atumanyaga walaw ruddu singa tubadde twakubazaayo ne tugamba kale tubazizzaayo laadu limanuhu anhu era baalizzeemu ne beevuluga ne bakola bye twabaziiza kisoboka oba nedda yembeera y'obuntu nuga nti gundi gwe tebaakutaluli nti banta nze kkomera nalimanyiira luli yasaba bamute era n'atukakasa nti naye kati atukakasa ne bwenzirayo si nsonga ye muntu yenkulaye kati Allah asinga otutumanyaga nti bamulaajanira ayi Allah tuzzeeyo ku nsi naffe tuyitewo nga bannaffe bwe baayitawo bwe balibeera mu muliro Allah aya nyingi nnyo zaatugamba suratul hijr rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin akaseera kali tukeekiseera ne beekomba abatakkiriza nga bali mu muliro law kanu muslimin singa nabo baali basiraamu ne batalaba binno balibeera mu ne bagamba ma lana la nara rijalan kunna na'udduhu min al-ashrar yenga waliwo abasajja be tutalaba mu muliro muno nga twali ku nsi nga tubabala nti bantu babi nnyo attakhadhnahum sikhriya twabajereganga bujerezi nandi kyamaaso ge gatabalaba banoonya baani mulowoozi asiraamu tebabalabamu
ng'ate bali bannaabwe bwe balinga babasomesa nga babagamba abo tebagenda kugenda mu bwakabaka bwaki abasiraamu nkoko musiraamu bamusala ngaakolaki ng'alaba n'emimuli ebiri n'emisumaali 3 akali basajja takhaznahum sikhriya twavumanga abavume naye nga be bali ku mulamwa amzakat anhum al-absar oba amaaso gaffe ge gatabalaba wallahi nga batunonya tibatulaba nti bagenda kwekomba nti laukanu muslimin singa nabo bali basiraamu kati gwe musiraamu ekikuganye okubeera omumativu ku busiraamu bukiki Allah abuuza ma gharraka birabbika alkarim musiraamu kiki ekikusiriwazza ne weerabira allahu alladhi khalaqaka yakutunda fasawwaaka mwana watunda banga oli saawa saawa faadalaka n'akutereeza oli mutereemu sawa sawa kiki tugende maaso balajanye ai Allah bwe bamala emiranga ne bawummulamu ne bagana naye tukabira bwereere tusaabe katonda atuzzeeyo tukole emirungi ebyawukana n'ebiri bye twali tukola ebimunyiiza Allah agamba bwati awalam nuammirkum mukakasa tetwabawangaaza temwafuna kiseera kya buwangaazi ekisanja ekyobuwangaazi ne babasomera ebyali bibamala okweddamu temwafuna chance twagifuna myaka emeka 8 mulimu abalaba 8 nga kingi second twamugamba yagamika ni 8 ensi eno yakamala emyaka emeka mulowooza mwabasomyi science Ibrahim yakamala emyaka emeka approximately bilioni 5 abo basheeku basumi babinta baabo ebintu byabwe byabo strong evidence bilioni 5 enjuba eri yali yakaluli yekola kati ku bilioni 5 oba bagikyuse nondala mumulaba mutya namwe mulowoozeeko bulowooza Allah agafalatana bakugulya topiki y'okulowooza nzigule mulowooze munyonyeriwo kati ne mwezi naki bye byaliwo luli oba bino bulala bye byaliwo tebikaddiye mulowooze okulowooza eyo ogwo omulyango gw'okulowooza muggule oli waddembe okulowooza nga bw'oyagala mulowooza mutya kati mbuuza birowoozo sibuuza knowledge tebikaddiye kati tugende ku kya Ibrahim bilioni 5 ensi zemaze ku bilioni 5 jjako emyaka 8 oli oyagala 8 ku bilioni 5 bakujeeko 8 baba batoddeko kyenkanawa kati emyaka gyaffe gye tugenda okuwanga eri Allah oba 10 kirinawe kizitowa ku myaka ensi gye yakamala nga gyesigazaayo okumala tetulinagimanya naye gwe bakugiddeko 8 singa wagenda mu banka newewolayo miliyoni 1 n'ogamba munno nti enjuba gitwala ntaasa nakuba ekigege kizenemeka abakutakuwadde sente naye abakuwadde kakati emyaka gyo 10 kigege kyoyinawo olina kigege 2 naye ogenda olamuza mu supermarket epaasi yammekasebo olamuza ebintu naye nga oyimiridde ku kigege 2 weekaalisa oteekwa kuba mu biberenge naye oli mu supermarket odala obugenda obuza TV yammekeyo ate gwe bwongo bwaffe emyaka 8 tugiraba 10 tugiraba nga mingi naye mingi kuki comparison 10 years zoluusi ngenda nentunulamu ngeri yange ngenda bwobwana obuto nange nenetunulamu nenga kati Allah yasalawo nze nzaalibwe mu 1900 nsangewo n'2,000 naye 2,000 eno ngera gikomyawa 2,000 mu 5 ntuuka 2,500 eyo topic ngambye eri open bakukkiriza okusaali fena tusaanyibiremu 2,500 ntuuka haji saka tuuka buseseeki
musasa lwakuba oluggi luggule olw'okulowooza bwe mulowoozeza mugeze kulanga tatuuka nze ntuuka ensi eno eba eweddewo naye wajja kubaawo abazaaliddwa kati 2022 abo bajja kutuuka mwameka ate nabo balabenga beeyagala ate wajjiwa bajja okujja mu 13 kati 13 tuliba tuli ludda era nga ffe tusaalira wano awatukubaganya ebikonde wano naffe tusaalirawo 13 oyinza n'okulayira nti wallahi billahi tallahi tetujja kubaawo atayagala kufaga sebo tomanya omulyango muggule ffe tumanyi tojja kubaawo kale Allah agambye nti awalam nu'ammirkum mwabalajana tetwabawa kisanja kya buwangaazi ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara nga mucho eyali ateekwa okwebuulirira kyali kimumala okwebuulirira ne yeddako kusi wayitayo obuyisi bwoti lukwakwayo mukati ga Allah kyagamba olwazungu kyebaga nti few glimpses atifa lutemya wayitamu lutemya bwoti abantu bagenda kugaa nti niyolowooza Allah oza twalwayo mwamala ebbanga ki tiffe titwalaba naku bayimaamu labithna yauman kunsi kuno tukubuulire wallahi titwamalayo twamalayo olunaku olwo banne bamugaye nti nno tuleetera obuzibu wamma nedda au badu yaumin twamalayo kitundu kya lunaku olulamba walumalayo naye nga twogera mazima twogera kuyitawo naye nga twamalayo olunaku ate waliwo waga nti bagenda gamba nti lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha kaseera ka ashiya kawungeezi au duha oba kaseera ka salatu duha teri muntu agenda kakasanga mujiri muntu yamala ku nsi mwaka bandi bamuge nti lwaki otuleetera obuzibu mwaka bakubuza eswala z'omwaka ogenda zogera yogera lunaku ulaga olunaku nolimu eswala ezigo okyepanka yogera amma badu yawm hafu ya lunaku hafu yesijja omuntu gwe bazadde ku subri tuka ku dhuhri aba batannakakata bulungi mbwera bafera Allah tamanyi Allah mbu tamanyi Allah kanti mwabalajana mbajje mu muliro mbumuddeyo munkolere ebirungi saaba wabudde ku nsi bwali bubamala kukolerako birungi saaba wabudde ku nsi obwali bubamala okutuula we basomeseza obusiraamu bannammwe nga baatuulawo era baba bali fi jannati naim bafunye ejjana bebaza Allah abajjeeko n'ennaku tebalabanga na ku nnaku ku nsi bagamba balireeta omusajja ku lunaku lw'ekiyama yali omugaggafugge ku nsi ne bamubuuza wali olabye ku ssanyu naga nti siranga kiyitibwa ssanyu ne baleeta omu yali omunaku ne bamugamba wali olabye ku nnaku nti nsa nebyennaku sibimanyi atuuse yeeyagala Allah subhanahu wa ta'ala agamba mwabasaba ntuddeyo nga buli omu ndaba mumwe namuwa obuwangaazi obwali bumumala okuyigiramu eswala okuyigiramu zaka okukoleramu emirimu nalisagala emirimu mingi swala jasijja gikataano walemera ku chapati mwesigiri yali ekutte ne basaala gumba oli ku chapati buli mulimu gwokola waliwo abaagukolamu edda ne bagenda nga tebalina kye bajjeemu kola bino byojja okugenda nga olina kyokoze ekyo swala bwituuka jangu osaliddeyo ku mirimu gyo obusiraamu bwagala nnyo omusiraamu okuba omugagga omusiraamu okukola okubeera obulungi naye ebyo byonna jamu bujja biseera bya swala jangu osale eswala naye baddakiika mmeka naye wallahi awe mutudde tebaagalawo abantu kutuulawo naye nga ate kino kyolezo kya myoyo bagira ki washing bay eri emirimu bwe gikyafu aleete wantu oze ogera okugira nga tugutukudde zaayo gwedde bagikomyewo booze wantu olezaawo myoyo naye anaagaana okutuula wano okwozaako ebitaka byonna ebinaabivulubanya Allah yagamba kalla bal raana ala qulubihim makani yaksibun obutalavu bugenda bukwata ku mitima nga buva ku bye mugenda mwekyafuwaza nabyeyo kad aflaha man zakkaha
yeesiimye omuntu akulusana n'okubeera nga buli ssaawa aleeta omwoyo gwe muwoshingibbe bagoze wakad khaba aswadde man dassaaha oyo agunnyika eri mu bitosi n'atakuleeta wano goza aba tuli ffenna. Allah agambye excuse sigirabawo, buli omu namuwa ekisanja ekimumala okuyingira ejjana oba ekimumala okuyingira omuliro. Mwe mwasalawo okukola bibayingiza muliro, bannammwe ne basalawo okukola ebibayingiza ejjana, obuwangazi buli omu nabumwe obumala. Wajaakumun nadhir, nkakasa nti abatiisa bajja naye mmwe temwakola ki? Temwafaayo. Abatiisa bajja we bali olwaleero ebibuli bebaani bamaseeka ebo mukuŋŋaana ku nnyimbe gye mutera okubeera mukyasoma eddiini mubeera ku byabufuzi. Omusajja mbabazi nazze yadde kaseese ebifaananyi byabwe bibajeeza mbwe muli ku dduwa eyo edduwa ki omuntu nga minisita nti amiina ate baagala kulonda nno mufuti ono aliko tebamwagala amiina bye byabatutte. Abantu ku nnyimbe tebakyasomerayo byabufuzi bya busiraamu byabufuzi bya dduniya tebakyasoma. Kati abasiraamu basigadde kusomerawa baba ne bayisaaka ku mawulidi baatusomesanga gyali balimala okuvuga at least twabibyangamu ne bagaa nti bwozina bwoti gayiika bwozina bwoti amazambi gayiika at least n'okumanga nga gayiika ne kati ettaali terikyavuga na kuvuga. Oli bwagenda okukuba ettaali ng'agamba Saabasajja wangali, Saabasajja wangali, Saabasajja wangali, ngambye ntya wonna enduulu njagala kati awo Saabasajja akwataganira wa ne ibaada akituka nkulaga abantu mpa wasoma ebitabo mpa oba nasoma wuliriza bye nasoma ate osaba busabi ssente niki bina kuyamba je nkusomesa ebinakuyingiza ejjana kati basabiramu busabizi ssente. Bano bayimbanga sallu ya rabbil alama ismuhu wa yazid awo nilitandika mpola mpola ismuhu twaha at least nayogera ku Yasini kuba Yasini mu Qur'ani mwekiri naye Saabasajja ali luddawa agisaaka mulongozi mukulu agambye nti titujja kubajjamu obuwangazi twabubawa mwabuzanyiramu. Abatiisa bajja temwafaayo. Fadhuuku mukombe bukombi ku bubonerezo fama lidh-dhalimina min nasir, abalyaza amaanyi wane waffe tebalinayo mutaasa. Titugenda kubeerako kyetubataasa, mukombe bukombi ku bubonerezo essaawa yakusasulwa. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala agobye okusaba kwaki kwabatakkiriza okubazza ku nsi bamukolera ebirungi. Abagaye nti abatiisa nabaleeta bannabbi baavaawo n'ennonda mummwe abasika b'abannabbi babatuuseeko message naye era mwesuulyangayo gwa naggamu. Essaawa y'amasasula abaali abalyaza amaanyi ne beekolera bye baagala tewali waagenda kubataasa kubajja mu nvuba. Inna Allaha mazima Allah alimu ghaibi samawati wal ardi, yamanye ebitalabwako naye ye nga abiraba ebiri mu bbanga ebiri mu nsi yaffe. Batugamba ebirabwako n'amaaso gaffe n'ebitegeerebwa n'amagezi gaffe n'ebitalabwako biriwo ebisinga obungi. Ebitalabwako bye bisinga obungi. Waliwo awalim nyingi, bamalayika situbalaba, amajini tetugalaba, naye nga bitonde bingi. Sayansi kati agenda avumbula ebintu ebingi ate nga agenda mu maaso akyali muto. Allah agambye byonna bye mulaba ne bye mutalaba, ebiri mu bbanga ebiri ku nsi, waliwo ebiri mu bwengula ebitanavumbulwa, waliwo ebiri ku nsi bye tebannaba kuvumbulwa. Wano jjo baakavumbula nuclear, biri balina nga atomic bomb, kati balina nuclear. Bintu bagenda bavumbula buli kadde. Tunula ku TV okanoka technology ompya yafulumye, buli kaseera wabaawo ebipya.
naye Allah agambye nti bye mutalaba ebiri mu bbanga bye mutalaba ebiri mu nsi alim ate yabimanyi innahu alimun Allah amanyi nnyo bidhaati sudur n'ebiri mu bifuba byammwe buli omu ekiri mu kifuba kyo okimanyi Allah tetukulaba bwe tuti tulaba nnabbi tetuvunaanyizibwa kukulamula okusinziira kye tulaba kuki kungulu wa amma sarair ebikwatagana n'ebyama ebiri munda Allah yabimanyi naawe kati atudde wano nga bamunoonya yakimanyi naye petulaba musaaze naye bagamba nti oli mukana waffe wa poliisi wa ogenda okulaba nga akutte engatto mpolampola namuna bapoliisi batuulamu eyatudde wano gwokimanyi mu mutima gwo eyatudde wano ng'otudde ku kazito olw'eggulu mugenda kukola ekiro okimanyi kusaawa 8 mujja kuba muli ku highway kiseera bya ssekukulu mutandise okukuba abantu kibooko emmotoka muziyimiriza nga basaabazi okimanyi ne banno tebannajja obalindidde wano mu swala obagaye nti njamala kusaala naye temulekaayo ebintu byaffe gwe bw'owulira ebintu byaffe oyinza okulowooza bagenda mu sabiilillah naye nga gwe ayogedde ekyo okimanyi ne Allah amanyi ebiri mu bifuba wallazi ye Allah yewuuyo ja'alakum eyabafuula oba yabatonda oba ja'ala oluusi kikola kufuula oluusi okutonda Allah yabatonda khalaifa fil ard nga mugenda kusikiragana mu nsi muno al khalifa ye muntu azze mabegawo khalf kitegeeze mabega eyaba waliwo abajja okuva emabega wammwe mwe mugende basonge abalala bagende basonge ebibanja bye mulimu byali byabannammwe ebyapa mwina amanya ge mwasazaamu ne muzza mugammwe khalaifa Allah yabaraka nga mugenda kukola ki kusikiragana fil ardi mu nsi faman khalifa bano bakhalifa abayimbi nabo bayinza okubanga maye oluwarabu olulimi olw'ennyimba lwawukana n'olulimi olwaffe lwe twogera bulijjo oba bakhalifa ate abayimbi okujja bayita bakhalifa kyava ku ki yes subhanallah basajja bawakanyi buwakanyi bagezaako okuba ekifuba naye nga gaakubwako ekifuba yaani ya jamaa Allah agambye nti yatutonda khalaifa fil ard mu nsi tewali agenda kuyimirirawo abada ojja kuva wabalala bajje Sheikh tugambye ensi bagamba abamanyi eri mu biliyoni za myaka gw'obwongo bukugamba ki abalala bajja kujja abalala bagenda abalala bajje baseeka abamanyi bagenda kufa wajjewo abamanyi abatamanyi babaddewo ababazzi ababajjanga eri emabega be baliwo kati abalimi bikyuka ababazzi bikyuka abasuubuzi bikyuka abasuubuzi abedda basuubulanga ebintu ebirijenwe olwaliwo omusajja akusuubuza emwanyi nga yeemu obuyinja bwa kolasi buli kuti yayiwamu kiro 10 bintu bigenda bikyuka khalaifa fil ard Allah agambye nti faman kafara ekisanja kyali kikoleramu obukafiiri kati ekiriwo kyaffe twabanyumya kati enkya tukolaki tugenda naye bali balajanye nti baagala kukomawo bakole ebirungi kisanja kyabwe bakizanyiramu teri kudda agambye faman kafara omuntu gwe twawa emyaka gye6 gyonna n'agimala mu busamize musawo muganda sheeka mukubi wa kitabo mulaguzi fa alaihi kufruhu obukafiiri bwe bugenda kubalibwa ku ye agenda kwetikka omugugu gw'obukafiiri bwe aba mukitegedde obukafiiri bwe bugenda kubalibwa ku ye n'ebirivaamu bigenda kukwata ku ye gwe kola byoyagala myaka gyo 6 Allah takufuddiika 6 yita girabo
tugambye biliyoni ya myaka imaze ku nsi bakugidde ku biliyoni 6 kati 6 eyo gye bakugiddeko abaana be bagenda mu ssomero abaana bagenze mu ssomero abaana ba senior 6 ebibuzo bagenda bimaliriza eyazanyira mu myaka 2 senior 5 ne 6 fa alayhi kufru omuzannyo gwe kugenda kubalibwa kuye abagolola ebibuzo bajja kumulaga nti gwe wazannya buki wazannya buzannya naye kasita bamala okukola ebibuuzo bamala okukwata empapula obudde buweddeyo muyimirire ne bamala baswala n'ojjukira ennamba zonogamba master mbadde nsaba banzirize ku lupapula olwo kisoboka kiri kudda naawe kasita bamala okukwata omwoyo gwe bappa nogamba naye allah mbadde kindeko kyenteesa basooke bagunziriza oyo okulabe obudde buweddeyo tali mukipa akubya akadde ekisaawe ekifulume bwamu nti ate nze nkyazannya ogenda kuzannya otya obudde buweddeko eddakiika 9 allah inagamba inama hayatu dunia agamba atya laibun obulamu bwe buyita muzannyo nga gwe muzannyira eddakiika 9 allah bw'alabe ekinaana kyo ku biliyoni y'emyaka efirimbi bagifuuye mufulume ekisaawe budde buweddeko mbadde nteeba mbadde nguyimiriddeko eti ne bwogiteeba tebikola efirimbi bweneevuga ne bakugjamu omwoyo tolina kulaajana budde buweddeko bakuwadde obudde eddakiika 9 zakulemye gw'obwedde okuba bbali abadde akubidde ddala nga ku muti kati golozi baba batuusa bazizze wali gwe w'okuba bakuteera awo batamuze emiti gya golo ekiganyo kikoze eki allah tugamba tupimire obulamu bw'akhira ku bulamu bw'ensi kiseera kigere innama alhayatu dunia laibun muzannyo guliko rif olwesaba baga nti ozanye bubi red card fuluma oyinza okulemeramu olw'amaanyi nnyo nti nze banennemeddemu bakusitula busituzi ni timu yonna kati nemupiira guno tukuzannya oyinza okuzannya baga nti emyaka 6 fuluma red card togandi badde nyina olusuku lwange ayina ebikajjo ayina ebyetinakula naye kali tunsi kali 10 fuluma red card awanise refu fulimbye puze fuluma ekisaawe nga bankoze bubi nti kyekyo teri kuddamu amateeka gateekwawo geegano getukolera tuzanyirako omupiira geegano Quran agambye nti anaazannya obubi omuzannyo guno okuzannya obubi kujja kubalirwako gwe bakufulumye mu kisaawe n'obukafiiri bwona obukolera wano bwe bakuleetera obutakolera bukafiiri gwe n'okolera obukafiiri bajja kukubalako obukafiiri bwo ofuna ekikujamu wala yazidu lkafirina kufruhum kibugenda kwongera abakafiiri obukafiiri bwabwe inda rabbihim nga batuuse wa allah waabwe illa maqtan kujjako obukafiiri bwabwe bugenda kwongera allah buki busungu kabura maqtan inda allah almaqt kitegeeza ki obusungu obukafiiri bw'omukafiiri eri allah ng'atuuseeyo bugenda kwongera allah kumukyajinga buki sheekh watuuka emyaka 6 ng'okyebakirira obuwala ku looje anti allah nga bw'omanyi ki kukofu obukafiiri bw'omukafiiri myaka 6 okyalina akati emwanyi okyazitadde wansi mu kitanda nga gwozifumbi nya mbuze zikukuuma era abalongo abo ate abalongo gw'obazadde ate be bakulabirira abalongo basinga muzadde waabwe obukulu obwongo obukafiiri bw'omukafiiri nga batuuse eri allah batandise discussion bugenda kumwongera buki sajja bakulu nga bano musanga ayina ekibbo mbu bajjajjabe be bakimuwa mulimu obunusu obukadde n'ensimbi eŋŋanda bikulu nnyo ebyo temubize bikulu muki kati allah bw'akwata akabbo n'akakuba mu maaso nga mwogera aba akoze bubi ebigenda kuwongera busungu buli mwaka weyongera busiru mbere nga buli weyongera okukula wayongedde kutya allah kandi nino wentuuse kati ebyo mbitadde tebikyalina mugaso ayi allah nsonyiwa busonyiyi
Sheikh Juzi yasomera hadith nti abantu basatu Allah tagenda kubatunuulira ate tagenda kubatukuza ate balina ekibonerezo ekiruma. Mu basatu yagamba shaykhun zanin, omusajja omukulu alemedde ku ki? Aba ayenda mu ki? Anyumirwa mu ki? Si fujjo. Kakalira hadith akono kumusanga wali wayingira ng'agula obuwala. Tasaana kusiba busibi muguwani muze mumuzeeka. Oyo Allah sobola okwogera naye ng'ali mu ddiiru ezizikeejo. N'abantu aba bulijjo beewuunye. Olaba ne bw'aba ali ku halaali n'atugamba nti enkya abasiraamu abatalimu ennamba yita ngenda kwogereza ngenda kuwasa naye omwana omusiraamu yampadde omwana wabadde byokusiniyafu. Taata b'omwana ennyina asaana kusiba n'agenda okuwasa babiri. Allah agambye nti wala yazidu lkafirina kufruhum, tebugenda kwongera batakkiriza obutakkiriza bwabwe nga batuuse eri Allah illa khasara. Kola ki? Loss. Abantu bagenda kwejjusanga netuli mu butuufu bali basiru nga balaba ebintu byonna baali basobola okukola ebirungi ne bazannya buzanyi. Kul bagambe araaitum, njagala mumbuulire mwe mulaba mutya. Omanyi Allah ku shiriki yanyiiga nnyo, ate shiriki kyekintu ekyasinga otubukalamu mu Uganda ne mu nsi yonna. Lwaki? Kubanga eddiini y'obusiraamu yajja leeti, shaitaani yasooka okusaasaanya da'wa. Shaitaani yasaasanya da'wa mu Afirika, mu Amerika, ng'obusiraamu tebunabakola ki? Abantu ne bagula, naye nga bagula biki? Biwanyi. Shaitaani yali emanyi ekyokukola. Shaitaani bali Allah bwe baali bava mu ggulu Adam ne shaitaani yagamba mugende naye ba'dukum li ba'din adu. Abantu eri sitaani muli baaduuyi, ne sitaani era mwenna muli baaduuyi, era mmwe fattakhidhuhu. Era Allah agenda alam ahdi ilaikum, saakola nammwe endagaano ya bani Adama alla ta'budu shaitan, saabagaate musinza sitaani. Innahu mazima sitaani oyo gwe mbagamba lakum gye muli aduwwun mubin walwatu, kubanga ebibye era mubiraba. Bonna bagereza nimbaga nti sitaani etutegera mu mitego mifunda nnyo, nekugaa nti singa oba obewuwo mu kakoona akali yaludda wali nosanga ebinusunusu bya bibiri n'obwataanaataana nga biri wansi w'olubugo nga waliyo ebbombo waggulu n'oluwanyi, obujjawo. Lwaki tobujjawo? Naye singa zibadde miliyoni 2 ogandi wallahi balimba a'udhu billahi minash shaitani rrajim qul huwa Allahu ahadun wa idha nabtazima la lam yalid qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas Allahu la ilaha illa huwa. Nga oyogerezo nga ne zikulina mu mpale tolina sura gy'osobola kusoma nga nku yogamba bino byonna sitaani balimba bulina. Allahu akbar. Shaitani ategera kubul inna kaida shaitan kana dha'ifa. Sitaani ebitego byetega binafu kwetukwatira. Era wana baganda sitaani negamba njagala buli muzzukulu kayina mwenna musiraamu kamuganda oyo jajja mukafiri mubi tejagala subi bintu byayo hafifu timujjayo kumusinza yamanya nti byonja musinza yena ayagala bitonotono. Allah agambye kul bagambye araitu mumbuli shurakaakum, bakatonda bammwe bemukola ne mubagatta ku Allah, alladhina abo tazumun bemugamba mbu tad'una min dunillah, bemusinza ne muleka okusinza Allah. Njagala mumbulire aruni mundageeyo madha khalaqu min al-ard, munsi muno bwe muwangalira kiki kye baakolamu. Emwanyi zaani size babatuma, endiga, embuzi, engoyi, embugo, byani kakale bemusinza baakolamu ki? Obuuka bwe muteekamu balongo, obusobo obusibe obubugo. Kati njagala mumbuli bemusinza atali Allah kiki kye baakola? Ansi eri muki? Mu giraasi. Naye mubutuufu betusinza bamukasa tebalina kye baali bakoze eki? Kyova olabanga shaitaani yagenda okukirabanga ansi eyo mujja kusobola, yabawa ngeri gye mujja ojjanukula
ne batega ab'emityana ani wamala Allah yamutonze oba bazaala muzaali ennyanja leke wamala buli musajja omukulu ali mu mityana wano akikakasa ndi mukazi yakolaki balina ansa yaabwe bamanya nti Katonda ajja kubabuuza naga nti otyo seeka Allah atubuuzizza bye tusinza ffe tusinza mukasa netusinza naani tyotyo naye tokimanyi nti wamala mukazi yamuzaala balinayo netimba omukazi azaala timba lwaki abeera mu Uganda mu Buganda wokka esoloti taliyo abaganda balina obuferefere wano mu nsi yonna Allah yalonda abaganda be babazaala timba nga mulina baraka mu nsi yonna ku sayansi aliwo Ibrahimu gosomesa sayansi timba mumuzaala mutya nolaba omuntu nga mufere nagano timba mwana wange mukazi azadde timba lwaki bwabeera mu Buganda lwaki malakul mauti abeera Tanda wava nagende ejindi eri ebufalansa gye bakubye abantu bannange abaganda sheekh ndoza ne busoga bwebiri obufere obuli mu Uganda ne busoga bwe butyo tebuyinza kuwawukana kuba shaitaani bonna ffenna tununa ku bbeere lyaki kyusamu lulimi aba shaitaani olaawe yatubuza neddira abagisu nebambula mu makubo mu kkubo omusajja omukulu ne bamusala mu katale weyambula neyeyambula omusajja omukulu ne bamuyira omwenge yina nafaanana ekitalotalo neyeyambula ne bamusalira mu bantu esaitwani kikaaki grade yayo sineneko astagfirullah ne bayita mu bantu nga bazina tugenda kubasalira wali ku paaka ensi yonna neyerolera ekyo mukiyita ki nga bakugambye ne bw'oba ogenda omuntu tokkirizibwa kutunula ku bwereere bwa munno abo nabo ne bakwatira eyo naye n'abaganda ne babeewuunya ate abaganda ne balyoka bakuba waaganene nga baalula abalongo byonna era ogerogera nti zaala gwa shaitaani y'omwana akyusamu bukyusimu mu langi bali ne bawa enzirugavu kiragala naye nga byonna byo Allah agambye mu nsi muno njagala mu ndage y'omu muwangalya baakolamu ki yamukasa ya wa nnyanja ennyanja zonna zize amnandiki bwe mubanga mu nsi kibabuze kimunaŋŋamba lahum shirkun bayina kampuni eyaabwe fi samawati nga eri mu bwenguleyo mu bbanga mu ggulu wano mu nsi kibabuze kye baakola bayambako Allah mu ggulu eyo gye baamuyambira akola eby'omu ggulu bino bye musobola okulabako bibalemye kati mugenda kuwalampa munoneza eby'omu ggulu akiwanuka oyo waaraddu awanuka waggulu eyo n'akuba abantu yakola laddu musisi n'ayogumya ensi mwana wattu musoke n'atutaasa obwengula enkuba ebadde zze sayansi sheekhe wamusoke abantu ewangaliramu ebyo zaala Allah agaye nti mu nsi bwe muba mubuliddwamu kye baakola kampuni yange nabo twakola biri mu ggulu nti njuba mwezi amnanditi atainahum kitaban abamba mushirikiina abo ffe twabaweereza ekitabo fahum ala bayinatin minhu nga bayina obujulizi obw'enkukunala bwe basobola okuyimirirako nti ffe ekitusinzisa bamukasa balubaale nti Katonda yatuwa ekitabo ekirimu bwino mwe tusimbula ekitulaga nti be batuufu b'okusinza mukirina waliwo abalina ekitabo ekyava eri Allah nga abalagira okusinza ebyo tewali bal wabula lwaki babisinza yaidu zalimuuna ba'duhum ba'da abamushirikiina batiisatiisa abamu bannaabwe tebalina bye babagamba bamushirikiina abamu eri bannaabwe illa okuggyako bye bababuulira guruura biwaanyi nkataweddira ki
nsenene wallahi ziri olabe yaidu zalimuna ba'duhum ba'da illa ghurura Allah kyagambye yaidu adh-dhalimuna ba'duhum ba'da illa ghurura abamushirikina abamu eri bannaabwe babatiisatiisa n'ebiwaanyi kabootongo abalongo agaana obbamala wadde omusiraamu munyumya naye sijja kumwogera musajja mukulu nemugaa nti nalabye twadde ne kayongo ayongo waali wano kinaye omusiraamu gwe twasanze bambi nga mulwadde amagulu ga kale musajja omukulu mu misaazi nemugaa nti muganda wonna musanze naye nagaa nti olumba olwo yajja n'azaala abalongo nengalaba ono olumba olwo lwava ku balongo musajja mukulu tijja mwoge nengalabalabalaba kati seeka oli bw'anaawulira nga bamugamba haji yalwadde amagulu nti balongo alagawa abaganda batiisatiisa bamushirikina bamu bakanga bannaabwe naye nga bye babakangamu babakanga ghurura bufeere biwaanyi okanya okumala abalongo nti ekinajja kinava mu yebiraka totubuulira kyali mbadde njagala bamala kisiraamu gwe ne baseekabo ne bakutiisatiisa n'ebiwaanyi si bwe biri muganda okutereeza bintu ki bye babategeeza wano mu muganda basengabo ne bagamba kasozi muganda okutereeza ebintu baba bakutegeeza sowaani tivi ogiteeke mu kabada babagati yebulizabuliza mu bintu n'alyoka asirika omulundi muganda obitereeza kale aba ategeeza ati statement ntono nnyo la hawla ne mulunda embuzi ewaka eyo yabajjajja ne mulunda enkoko yawe etevaawo mulina ekitooke ekitava waka bakiyita batya ekitooke ekiganda kino kibaka mulamu ya abaganda baavaamu waliwo kyaka kino kibajjako empogola nakitembe embidde abakadde balina obuntuntu kamulamu mwenge mwine engeri gye omukolo gwetaagako omubisi ate twagala omubisi guli mubisi ki gwaba ategeeza omuganda mbomala balina omubisi omuganda omanye abaganda bano goge mazima ndi muganda naye balina olugezigizi era waliwo oba yalitamera emirundi oba yalika buyondo seeka buyondo mumanyi nti balina n'omuzigo omuganda naye nga tebalinayo nteŋŋanda ekirungi bakyeteekako abaganda balunzi bante teriyo omuzigo mulaalo teriyo omuzigo munankole teriyo omuzigo mukalamu tulina ente enkalamojja n'ente ezabaki naye bali omuzigo omuganda muzigo enkoko bweba ennungi ebaki embi era abaganda ekitiibwa kya buganda kyavadde buli kimu astagfirullah alhamdulillah olaba n'amataali waliyo eganda essoga ne swahili naye eri ewaava eddiini mu bawarabu haramu teriyo yali akubye ettaali liwarabu muteekemu ettaali liwarabu haji ishaaka ebbanga nemaze mawuliri gyeri buli kimu bajjaga basike si kibi okweyagaliza naye mulimu buli azamaani kale bakadde baffe batulaganyisa nti bwe tutaakola ebya shiriki waliwo ekijja otugwako naye allah atugumya nti ekijja okubagwako kibabatiisatiisa nakyabo bannammwe wallahi tekiriyo teri kijja kugwako hadisi egamba nti singa amajini n'abantu bakuŋŋaana ala an yadurruka bishaiin babereka akantu konna ke bakukola nga kakkosa la yadurruka bishaiin teri kantu ke bajja kukola kakkose okujjako ma kataba allahu alaik nga allah yakolaki
wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in singa bakuŋŋaana babeereko kye baagala kukolera akantu konna nga ka mugaso badokita b'ensi eno bonna ne bakuŋŋaana ng'obudde buweddeyo abachina ne bano gye tutwala abalwadde abaffe ewa India ne bakuŋŋaana bakugase bakwongereyo second la yanfa'uka tebajja kugasa kiwedde kikoze ani atulinako obuyinza yatuteekako amateeka tebakulimba ne bakuwabya bw'otookole kino ojja kufuna kino baateekawo ebibonerezo bw'otookole kino ojja kufuna kino bw'otookole kino Allah ga bye babalagaanyisa nga bya shiriki guruura bya butaliimu ebya Allah bye bikola ki subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk